of April 2023. Tubanza na timu inajutse kuwanga mtulaba mwe bali nyomo bali dedala ne tubagamba anti osoko kuwanga nawo twegatta kongo gena ku mitima gya fi Urban TV Uganda, that is Facebook, ne ugena ne ku Twitter, Twitter ya fi nayo ili Urban TV, ne mtu jona imirala no bilango olaba following ngo online. We thank you so much chokola cha teno nyongo wangu tambula na fi we wao tuzina muli nagata kusoka malungi dala okuba anti muganda fi Haji Keti amamenji kwa manyinga Musa Kavuma afiridwa ku mchala we mchala afudde iranga wa kuzikibwa kalis chotera chotera ndo za sigiri chotera wageno kwanga zikibwa sono icho kibinyo esaba zigena kwa 10 muganda fi Musa Kavuma Keti amamanyi olungi na dala bibi bendongo yo mukuru oyo yo muku abatademu amanyi mu ndongo. At the same time aina ne mirimu mira jako la kolo muri boni ne bidala so afiridwa ku mchala we inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Well, ngatubide yo twagala okubajukiza anti time yenu nyinyi abasobodo kwanga olimalima kuba budde nkuba bwe kireke nkuba okijja kikozese obirengo okula bulungi atasobodo kwanga okwataganya songa nawe mbira ngatena tirira tofayo bintu byensi bwetu kyulayo lina nche tulina tubeba gumuntu sigalenga tukiriza tujja kubanga tutereza we wao twabagambiye ko tujja kutwegatibwa ko muganda fe honorable Segirinya ajja twegatta kuna ku right nyime ku mbozi jukira tujikira mu nyonyo nti yali yakabanga yakalaira bwati muganda fe bwatiwo na biranga akwatibwa na atwalibwa mu komera almost emyaka ebiri eranga jabadde oyaka yafusema bigakao bwati unajja okubanti twagala tunyumize emboze eyo kwatibwa oyabadde mu komera byali bitya atunyumizemu ate boli abantu ichaddako budde buna butumaze atulene tekateka za kubanga ezaka wempe north na abantu bawe bwabiranga agenda kubanga abakwataganya of course muganabi kwaniriza kasoko buze ku bantu bategere nti tulina ese. Ndi musanyufu nyo, mugana ange mayozi, kubango ndesi wanuruwa lero, na sembo kubawa wanuruza emiaka kati ya esatu emabega. Nandi bade lana jadas, ingate libade komeranti bali bansiba, nuluwecho ndi musanyufu nti ndoze za kono pita. Manya, Segirinya Muhammadi, baka wa parliament wa kitundu cha Kawempe ya Mambuka, waka Wempe North, atenga abantu kati bankazi zake ili akawonawo. Olwe kintu kye navuddemu, olwe kintu ekitabadde kya kusaga, olwe kintu ekyangwako nga buli omu taki expectinga because bagenda okunkwata nga nze ndi mukuweereza bantu bange ndi mukola mirimu gya constituency nga awe nyine bakusa wali luddawa by then era kiki ekyaliwo exactly by then okunsamoni nga nze saliwo nali Amsterdam nga bwe mumanyi mu nkola yange eyokulobinga nti bwe nafuko mbaka wa paliamenti nali ngeza Amsterdam eyo kulobinga nali ngeza funa kimotoka kiola kasasiro kubanga kasasiro it's a big challenge mu constituency yange eya Kawempe North nofuna MRI scan ndoza wano mu Uganda tulina 3 na yenyi naje nali mfunye mu Amsterdam eyo nga tebakyagikoze sanyo kati bye nali ngezo okulobinga mandi eyo nga bankubira essimu nga bangamba nti waliwo kulimino samonezi ziri nga ndi Amsterdam basoka bankubira ku simu direct nga teyitamu because wotambo de simu nga teyitamu bampereza WhatsApp message nti waliwo kulimino samonezi ku parliament jangu kunze kulimino samonezi ningo babiki kuganga tsira na kinsubira kuba nabangamba tebambulira nti zikwatakana ku kino na ki na kino nali nyino by the way nali nyino kumala ina kondoze ndalanga 3 nebwe nawulira anti ate waliwe ekiri mukunta ataganya nako nezikendeza ne nkomawo bwana limbole na 3 ne nkomawo ngebula ina kondoza nga 2 ne nkomawo era bwe nkomawo ne nkuba isimu direct nwanga jang parliament ninge na parliament mantu kayo ne sanga yo analebala ne sewanya nanga ne jali ni watu kwa asi mpapula. Ni ngamba, CFA, ndoza amanya gega fana ganyi. Ni ngamba, ndoza amanya gega fana ganyi. Oche baita mistaken identity. Nti wali yo mtu nga bamuita Miles Lwamiti. Ni ngati siye Miles Lwamiti. Abaniki duwe nsigwe manyi. Kwa bo yogira Miles Lwamiti, mtu ategira gwe. Na yate wali yate Miles Lwamiti. Oero mulala, nga jali. Kati nendo uza ndoza waliyo Segirinya Muhammadi umulala atali nze labu ne manya nti kwena tu keri bagera nga anti sebo fere tuna kuyita ko wano oli Segirinya Muhammadi wiki mulala nala nira ne ya kiroza nala niwe ya kiroza era ni tugenda
Masaka twagenda tulya n'emigonja gyaffe kuba twatukakaawe omugundi mu Lwera ng'enja ekiruma mugonja gwe yamutegeera ku migonja awo ne ku nkoko omusajja yaleetedde nekoko nga teyidde nimugasse mugenda okaze enkoko eno ate gy'olaga nga oyinakyosuubira ekizibu ate olya puresha ziba nnene tweriridde awo tugenze tulowooza abasajja bagera tugaba mukole ki mumudde kate tunabayitako it was a mistaken identity onange tutuke Masaka asajja nga batuyitologetinga Masaka wali kunga ku koze linga wa nga ku recreation nga ku recreation yawo waggulu awo munange abasajja tuke Masaka ndaba buli kitongole kya byakweli ndakiri awo ba piso ba gaso puso laso mayimu Uganda buli kigambo kyogera kya kwa kitongole kya byakweli nga bali awo ningani bino bichali bya mirembe bino tuyingira sajja bali tologeti ngane batubuze bibuzo nga bwe tubanukula buli kimu because buli kimu twalina answer Nitubira awo saa mukaga musanvu munana muenda kumi kumi na mbili emu nga jesi mukumidwa awo emu kubiri ne batugala tugenda bawa bail sole bondi bail baya court batugala tugenda bawa police bondi mukole ki mudde encha kufete wali mutawana nga batuwa police bondi ekirecho era mukama wa Ferodi Merwa Elias Lukwago yatweyimirira nitukola ki nitukoma we Kampala mwata mula bulungi tewali mbeera yonna ndala ne batugamba mudde encha saawa 3 nitugiye Kampala nitukoma eriya encha saawa 3 nitukola ki nituddayo tugenda okuddayo omusajja yadda akutte fayiro nga ajikwatidde mikono nga ateri mu nkwawa kati nganza aludde ebintu byokusibwasibwa n'ebya kkooti bwentyo buli olwa fayiro nga evudde mu mikono ezize mu nkwawa nolowooza omanyirangawo nti bamaze ogisanctioninga okusanctioninga ye state ye DPP ogamba nti abo baleetebwe muki mu kkooti ngamba Lord Mayor omusajja kwa fayiro kati ng'eri mu nkwawa anti ate ng' omusajja ono omugana okuteeka fayiro ye waayagala tya kuba oli yali mikono bweti kumbe yawedde dda tugenda okulanga abasajja batugamba kakati kkooti kyokka kkooti gye tugenda mulwowa kkooti because bwe baayi kkooti ogaawe tunaatuuka ye tugenda kukola ki kusaba bailo naye kati gino emisango egyatuliko nga capital offense sosobola saba bailo mweyo olwowa kkooti mwe twalabikira ng'ate olina kwapulayinga bailo mu high court naye nga that process ey'okwapulayinga bailo ate olina kubeera mu kkomera ne tumanya nti tuwoomye ne batuvuga olwo kigenda mindi yomuliki olowooza muli ekigenda mindi yange ngamba abasajja bali kuki basaaga ddala bagenda tutwala kuganze nga ndabanga ebyokusaaga era nze bamala kuntwala mu prison nga ebintu bya ddala sina kye mmanyi bye bambuuza sibimanyi nze mbeera Kampala kakale ate toyinza kuŋŋaa nti byagudde Masaka nti ate bibikwata ku nze kati singa byagwa mu constituency yange eyakawempe North ate aliye Masaka ngo bandikutte nganze wendi wano kakati nga neewuunya kati munnange mbeera ng'etambula bwetyo abasajja nga bakola ki nga basajja batusindika mu kkomera ekigo olwo mutambula ne Ssewanyana tuli ne Ssewanyana nga tugenda ekigo fayiro yimu nga tugenda ekigo kigo wano Serena nga batuyingiza kkomera ate Masaka muvaayo olwo kati batujjayo mu baasi ya prison batuleete ekigo mu kkomera tebatuteeka Masaka mu prison batuleeta kigo wano gye batuleeta nga batujje Masaka ne batuleeta ne bateeka mu prison ekigo tandika okubeera ne tubeera omwo nga bwe twewuunaganya bwe tugaa kiki nga tumanyi nnaku bbiri tugenda kuba tuvuddewo nnaku ssatu within 2 weeks twali tumaze okubeera nga tusaba bailo twazimala kigo 2 weeks twali tumaze okubeera nga tusaba bailo era bailo netuweebwa bwe tuweebwa tuba tufuluma ku kkomera ekigo jeke ne ziruma aba loni ne zituwamba ne batutwala ekireka ku SIU then we twaba ekireka ku SIU ate ne batugulako emisango emirala ne batuzeera mu kkooti ya Masaka ne baddamu ne batuzza ekigo eri ebbanga lyonna gye tubadde nga tupookya kakati twaga otegeera segirinya ng'oli mu kkomera experience yo wali owuliziganya n'abantu bo ba famire ebbanga liwamalayo nga owuliza ekkomera oba entitled ku bantu bo okubalaba n'abagenyi na biki lwakuba nti babateekako embeera etali ya kusaaga babateekako obukwakkulizo ate mulina okuba na kino oyina okuba na kiri oba na kino kino kitulage covid cardi
bikibingi nye bisabwa naye nga bayite bagana bagenyi baffe ino wankubadde abagenyi abamu babagananga naye family bagikirizanga okutulaba eranga family batusabye ebintu binyine walukagoyo eranga family bwebeze sobolo kutu kwako nekulabira naye kulabira mu katimba kugobanga nkoko nzungu oya kulengera mu katimba tusoana muko atakoyadde mu ngalo kwigamba ekomera si kye kintu ekyokusaaga maama abadde ajja n'andaba naye kati natuka ekiseera nga saagala ajje nga buli wajja amaziga gaagala kumpita mu kubanga mba namulabye ate gulimu ku TV nga akaaba kuba yakaaba amaziga ne gaggwayo ku TV wali omulaba twafunayo ku TV kakibuto twafunayo kakibuto awo ka black and white kutubadde tulabira toyawula kifaananyi oba oliro lero yayambadde suuti oba yayambadde saati njeru na mpale oba yayambadde ki kati ko tubadde tukayina eyo mukomera nga amawulire tugalaba naye kati maama mbadde namulabye eggulo ku TV nga akaaba ati nagala kajandabe kati nga siyisibwa bulungi olw'ensonga nti mukadde wange oyo yalwana olutalo olw'essiraba nga talina w'ataatuuka ayina buli wamu yalagawo ne bamugoba eno ne bamugadde eri neno naddeno naddeno yagenda buli wamu n'akaaba amaziga nentuuka mu mbeera egamba nti mukadde wange yana genzo fuluma nga developing the hypertension aba pressure era ali ku ddagala lya pressure so okusigwa kwange kwamulwaza olw'ensonga bankwata nga takisuubira mwana we yamukuzanga wampisa atenze gubasiba nze yaline mukolera abantu kubanga ndi mukugama wano mayiruzi nti era nkyali ku muyigo gw'abasajja aba Guinness Book of Records nti mu nsi yonna mu Uganda mwe muli omuntu eyakola manifesto nga ya myaka etaano eri abantu n'agi implementingira mu myezi ebiri bantu ekitabo ekyo nyino kiyingiramu manifesto ya myaka etaano mu myezi ebiri bagenda okunkwata nga Kawempe North eyina eddwaliro bagenda okunkwata nga Kawempe North eyina Technical Institute bagenda okunkwata nga Kawempe North eyina Segibox bagenda okunkwata nga Kawempe North eyina boda boda ambulance bagenda okunkwata nga Kawempe North eyina ambulance eza pikipiki kwegamba nga buli muntu agamba nti njagala kusenguka kudda mu Kawempe North ngenenju mu Kawempe ziri nye era we nalinga tebannansi bamafina yankubira kesimu nangamba nti segirinya njagala olumu bbiri mu Kawempe omunanga ati sinsuleko ko mu constituency yo ninga kintu bolaba bakwebaza omanya luli maliweze kubanga mama fira yo bakaza abagagga wano mu Uganda naye nga ngamba nti enjo namba embuze genjagala ogule eyo mfulirayo olumu bbiri naye nga nazo tizirabikanga abantu bonna bali mu Kawempe North fe Kawempe naina ninteka teke fuiranga Kawempe perfume buli lunaku nga eno jo ulira kivundu eno ndasweri yasimanya wa kati boyingira mu Kawempe ngo ulire dekende lya kawowo eyo nentekateka nalingi ina mu Kawempe nga njagala jikola akawowo akalungi akawowo akalungi nga unawo munyamu ngo manyo yingira consequence ya segirinya erango uli bobo va yakwa nomugwa mu kifuba gamaleka no guva Kawempe haulira akawowo akakuvamu eyo nentekateka nayo nalingi ina basajja nebandi ajjeke muganda wange nebandi ajjeke ngende byebimu kubulayo mu Kawempe byebye kabye bibulayo byokabye okanga ambulayo ebintu bitono nnyo manifesto balingo jimazeyo nkugambye nga buli omwaga amanti Kawempe ati sinande suzeyo lunaku ngero ibwa atuka yaga amanti uli asane ekikowe nolwekyo eyo nalinjagala ebeerolo mulo ya constituency enzendala ate we bankwatira nali mazo funa request z'abantu abavambi tundu ebirala abalinga mu bibiri mu constituencies endala nga kyebansaba bangamba jangu tukikiriremu emyezi nga esatu tukolere ebyo byokoze mu Kawempe bwomala obikola ogende mu constituencies endala abo nakashali constituencies nga bandetedde ebbaluwa wawa kakati nga bantu tebaagala mbeere mu constituencies emu nga baagala ngenenge eno mbeera y'ewiiki mbeera y'emyezi ebiri mbeera y'emyezi esatu nemagala nti atwalobe mu mwalonda nti gwe tuve koloza lwaki tukusabye naffe jange eno tereddwa liyo tereyo essomero tutereyo bino then eyo oveeyo ogende abantu ngaebyo bebatandise okunsaba era singa tebankwata singa ompulira nti kati singa ondeeta wano kumbuuza nti kati constituency ki gy'oddamu kati oddamu eriwa segirinya oddamu eriwa segirinya abantu y'embeera gye baali bataddewo era ng'abantu bonna
baagala development. Actually nazudde abantu baagala nnyo omubaka abakulaakulanya. Tovale kawempe bw'otuuka y'abantu bali happy. Bansiba emyezi emyaka ebiri naye abantu baasigala bannindiridde. Nga bagamba nti segiri nnyo affe tumulinze kubanga singa bali tebanjagala mu myaka egyo ebiri bandiwandiikira electoral commission nti bannaffe tetulina representative mutuyambe. Omubaka baba amusiba tuwetaaga mubaka muki mulala naye abantu baasigala balinze nga bagamba waddira obakyo baki ne mukomera tujja mulonderayo kati webo bwagaze abantu mukomera wano njagala otwe ku imbozi ya komera kuba kati bannaffe bangi kati abavunanyizibwa abakanga gwe abamba bakwatibwa wadde stories gena maso experience kyeri wawo ekomera si kintu kya kusaga ekisoka kikujjako okutegeera kikujjako okwesalirawo kikujjako okulowooza ekomera olya bubi kale akawunga kebagaba bw'okawe enkoko ng'ebiika teddamu kubiika olubuto lw'enkoko lwesiba kyokka omuntu kakola ki kaalya ebijanjaalo babala bibali kati nganze mbadde mbakadde bampa ebijanjaalo bibiri naye kati bali abaana ekimu bibiri seebikumi bibiri ekimu bibiri kati bali abaana bafa abalala kimu waliira ebisatu ezo nnaku ssatu nga tabuusi supu ensula gye musulamu yakagongo bw'oyimukawo n'ogenda mu shotiko ogenda okudda nga wakoze eki nga weegase kakaye ng'olina okulinda omuntu ate asitukawo then weekole ki weesonsekewo kagongo bwe kati ebikwa enkukunyi muganda wange biri eri awo bikusenke nnyo olaba nageza okuvaayo mubiri gwonna nga mufu lwambeera eyo teri ddagala bayina panado yeka ate panado era mmwe mumwekolera abasibe tokizibwa nakufuna ddagala kuva bweru eddagala eriva ebweru olifuna naye kati ate atasobola kati atasobola kati jjukira pulizoni zirima muwogo kati muwogo oyo mwe muva ate eddagala limusala bagenda basala kati baleeta emiwogo ne mugiwaata ne bagenda nga bayina akantu akasala empeke empeke ziva muwogo biro byekugamba olabanga n'olwali atali yekugamba olabanga olwali kugeeta eddagala panada aliyo atava muwogo mumusala bwemuti kati nemumumira kakati omuntu awona justi nga bona ogamba nti kati omuntu omusawo osobologera mu ddwaliro omusawo n'atakuwa ddagala naye n'akugamba nti akusinza ku mbeera gyenkulabamu ogenda tereera tomira ddagalanayogera naawe kati gwate n'ogenda ngaowulira ngaagenza awonaawona nogati siwonyolowooza kakati owona buwonyika lwa katonda kyenazudde mu pulizoni katonda abeera nnyo ku sayidi y'omusibe kubanga abantu 1250 musobola okumala emyezi esatu emyezi esatu nga tewali afudde kyokka ate nga bali bweru ate bandi bafa kati kitegeeza omuntu ali mu mbeera ey'ekizibu katonda abeera nnyo kukiabeera nnyo ku sayidi ye naye kati pulizoni kati emu ku mbeera era endala eriyo kuba kati nze kumakya nze nala nitubali tufuna empi bbiri nze nalani kumakya nitufuna empi bbiri ku lanci nze era nalani n'ekiro okujjako embeera nti ki embeera eyebweru wagivuddemu kati oli mukkomera ngaani aziku ogundi bakatikkiro ba RP akuba eno nakyusa neno nenca eno yo nteekateeka ya pulizoni ofuna nga bw'oli emmere ofuna ku breakfast n'ofuna ku lanci n'ofuna ne dina era kati nandutu yembeera kati gyayitamu tobala nandutu webaali tebannamutwala nadduka emisinde wali ekkololo nga njagala mugambe mwannyinaze byogenda okusanga eri tolowooza nti bagenda kuba bakubonyaabonya ye prosesi y'ekkomera mpi ogenda zifuna kawunga ogenda kulya kabi ogenda sula kagongo nga muteekateeka pulizoni teriiko nti oli mp simanyi olibikyaabatulitinga kyekimu bo tebaliiko nti ate katono w'amaanyi musimanyi ono mubaka wa paliamenti tebabiriiko lukukwata ne bakuwandinga ova kweri pulizoni ng'ogenze mukabula otuuka bakuwala katala kuba nti nze nasangibwa ngaera enviiri sizaagala naye kati ne bagwa ku ezo ezizo bakwata ejjirita muganda wange basooka ne bazikuba ekyovu kya sabbuuni bazikuba ekyovu kya sabbuuni kati yalani ye olaba ezize yazisigaza naye muganda nge telwali lwakusaaga tebamusalako mu nviiri
yagamba mfano omuntu ne ngumi yali agenda jifunya onaga anti mugendo ziza kono ngina munyoro omukona agendo zizi yako yenviri yagana na yabalala kastoyingira walinga bakwate chovu cha sabuni omo ngabachiwa mu mutwe ngabali okando bakusala akabumba ngo kawulira mu msera ngo yingira mu uniform boba wajjane uniform boba wajjane invizo ngabakuwa uniform katinze sija na mimvu Sili na mevuru wa kala yago nenda tuka walinga bayino kumpa uniform ya yero ya bana. Wakati yao yakalo kutegera. Nkugambi wagati oti yao. Nkugambi era basajja na tobana basajja ne magaba ne. Sisobola gisinga gisiga rangi ngajakala jitumya mtumye rangi ati si uniform ngisige kale ndala. Ngasagala kwambala yero nenga sina chakola basajja ne balemera ko yero ne baji nkubana injibera mu. Ngandi ate chokola ki. Sina chakola nembera mu yero zo msaji atalya na mevu nevezi liko kulimu sizirie romala mu kuba boti omala mu kuba eriye gwachi olicha olirunji echi eriye eriye mukala ya eriye eriye mu ngazi kala ya ali suseko kala olirie ngate nga jasirie ebo olisanyiza okwewaliriza ne malaga lyako malaga lyako ngo olisusunza kubali bavulivudde mu kalendala kakati saji ne bankuba chiyerawo ate mpale nyimpi awo kali jukira fetwa jango ino buguru butono boti kati nolyo okobera muli mchala wage ndo kujjo kulaba atununa ati nanyenya no mutwe era kati ntya no kuyomba na yaja kunangira buguru kubanga abadajja nabula banga buli mukino bwebuti songere buli jobu kweka ko eh kumbe no mumpale ipavo kweka kweka ko nolwecho ekomera muganda wange siri akusaga mayiruzi komera litubonya bonyeza tutobye tukoze biki nenga bwe twegayira omukama katonda nti katonda tusasire tuteibwe tudebweru tudemu kukole mirimu jaffe lwakwanti nagenza okudda byonna byennatandika bye nali nsuubiza abalonzi bakolera buli kimu bisinga byonna byonna bifudde n'eddwaliro lye nali ntaddewo okulanga liyamba abantu baffe mu constituency kubanga eddwaliro eryo ekyali ntesaawo kulabanga services zituuka ku bantu nali njagala kulabanga eddwaliro lituuka ku muti lya kyankalana lyaggala nawo baali ggala gavumenti yali ggala eddwaliro eryo nali njagala libeere ku mutindo gw'ensi yonna olw'ensonga ti nzeke nyiri bwe nalwala bantu ala mu Nairobi Hospital kati ngecho njagala kiveyo ngabotuka mu Nairobi Hospital bagama no go back kawempe North Hospital lidwaire lina facilities ezingeza wano ngabogera mu America ate America ngabadamba kulifalingo okudde Uganda chenda liko ngabogende UK UK ngegamba edwalire lili eyo Uganda yakawempe North Hospital jo ino okudda bayine ekyuma bayine mwala bayine endoscope bayina gundi bayira gundi nga baina kuza mtelefu. Nkugenga na yoge. Bulichibu ya chuma. Nga nebogera mumasi jeno Boston. Nga bazungu bagamba. Where are you from to Uganda? No. Go back. Just go back. Kambi no. Nge gundi eruma kawempe North Hospital. Chen naliko mugana ange. Nge duwalilo. Yes, njagali bede kulevo yensu na chofala mtu mwayaji yangu kuzali yao mduwalilo. Nga tumuwa. Wabaza demu wano mtu mwa chile mwe yebi enda. Tumuwa bugoye. Tumuwa sengi boxi. Tumuwa. Edagala liana wangu mwana kwa mtu wagea ni full package. Ngazo kuzala. Afinye ni watandikira. Bwazala abana ababiri kiro nyeze byenda. Bwazala oba 10 tumuwanti namba kubakati abantu batunabisala sala tya. Chovola abachala bajanga walinga bagama nwana nnyo mukazi mbawa wange ndabenga olubuto lwante kamu lwa abana 10. Ati singene nente. Kakati abantu nga okuzala mukawempe nga abantu bakwenyumirizamu nga nenkole ya abortion mukawempe tujugobye. Nga tekyaliyo olw'ensonga omuntu anyumirwa azaalire mu ddwaliro liri kakati ensi n'efuna omuntu ate naye n'afuna n'entandikwa nga Ssegirinya Muhammad yakoze ki yagimuwadde kwegamba ng'okuzaala mu kawempe si musango naye kakati olwaleero omuntu avaawo n'agenda mu ddwaliro eriye mulagolo bamukubye empi bamukoze batya kati omuntu agenda okuzaala agenda atya kyobola n'abakyala abamu mu ddwaliro mulago balemererwa okusindika abaana kubanga abasawo bamukuba empi bamubogolera bamukola ki naye ngaomuntu ono agenda okuzaala asaana kwatampola because ensobi yonna emukolwako omwana ono asobola omusamba omutima n'afa n'okufa kati omuntu olina mukwatampola kati wali mu ddwaliro kyetubadde tukola ng'abasawo bange omuntu bamwaniriza munyaniriza ennungi kyokka jjuka tasasula ddolwaka bati basasula sente amanyi ngaga amanyi eddwaliro nalikola nga lyabwerere ngenda wali ku Baton Street nengula eddagala nendireeta nenditeekamu muntu ajja n'azaala n'agenda ate ffe tumuwe entandikwa kifo kya yo okusasula yenteekateeka gye nali ntandise kyobola bankugambye ng'oza lwaki abantu bampitanga nti naffe no mu constituency jangu naffe otukolere eddwaliro otukolere segibokisi otereyo bodaboda ambulensi otereyo kino otereyo kino because ebintu bye nali nkola abantu baali bakola ki abantu baali babiraba n'olwekyo
nagenze okudda ng'eddwaliro government yali galo olw'ensonga nze yali yingini ate sente zaali ate zikyasobola kubeera ng'abasawo basasulwa eddagala libeerawo ng'eddagala temukyali n'abasawo nga tebasasulwa eddwaliro ne liggalwa naye kati ndi mukola nteekateeka ate egenda okubeera ng'erizaawo actually erigenda okuddawo ate ligenda kuba lisinga ne liri eryaliwo ndi munteekateeka kuzaawo wali twalina ebitanda 25 katweta agebita njagala lyengendo okuzaawo njagala ebitanda 50 matusobola okwadimitinga abantu 50 atenga siba mu constituency mwokka n'olwalanga oliwa bitundu birala oba osobola okujja kubanga nze bwe nali nnondebwa saalondebwa nti constituency ya Kawempe yokka nze buli muntu yasanyuka nze ng'oyagala otegeera segirinya nti buli muntu yasanyuka bwe baayite bannampa kaadi president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tebannaba kusalawo Kawempe North ani atwala kaadi nakulabira social media bwetabuka ensi yonna kituufu ekyo actually by the way social media yatabuka social media agenda mu local down ngegamba segirinya bwatafuna kaadi n'ekibiina tukivaamu tekibanga nawe statement ekyo kintu ne mu kibiina tekibangawo statement wetyo so ekyo lwaki abantu baakikola nga bagawa omwana oyo bwajja yasobola okuyamba omunaku wanze nva olengeri gye nti nazaalibwa ndi munaku kakati banaku bannange abanyigirizibwa mbafaako nnyo siva mu famire engagga omuntu wabaga yava mu famire engagga tasobola kumanya nti waliwo n'abasula enjala nyina omusajja gwe nasangaawo nagasegirinya baŋŋamba mbu mu uganda mulimu abantu abasula enjala omusajja naviira mu viire nentambula neŋŋenda nga takimanyi ti omuntu asobola okukyenkya nga talina kyakulya nagamba omuntu n'asula enjala kati yembu ng'ambuuza mbu oli asula atya ne muganga talina sente zigula mmere ntya genda eri naawe ng'oli atabulwa atya ekyokulya kakati omuntu bwatyo tasobola kumanya nnaku yaki y'abantu naye kati nze segirinya amanyi ennaku nga nasulanga myala mbwayise enkuba n'etonnya ebifo mbiwanika kugundi waggulu enkuba bwayise bwe nasulirangayo ng'ebintu biwandikako namba ya simu ntebafuyo kulukutana egenda ewalwa miti akubira simu ntino nebafuyo kakati lwakuba nti ebwayise ekyalingayo kye twafunangamu ng'amazzi bwe gatwala lediyo ati ne gakuleetera tv bwe gatwala tv ate oyinza okuba olyawo nga firiji ze kyekyalingawo nti bata tuledi yeekolanga yokka kakati nze omusajja yasulako emyala ebwayise ng'ennaku nkola kingi manyi thats why abantu banjagala nnyo ne bagala segirinya asobola okumanya ki ennaku yaffe era abantu ne bampagira ku bmp eggwanga lyonna nempangula ne bwe nalayira ensi yonna neesanyuka ti oyo kasitalayidde kakati nga saagala ku betraying abantu kyova olaba bwe baakwata emiliyoni 200 ez'emmotoka ne bazituwa nze nasigala mu kasipaasiyo kange nagamba sijja kukwata miliyoni 200 ngula emmotoka nga n'omulonzi atya segirinya okuntuukako kyayo segirinya kakati emmotoka oyinza omuntuukako gy'alimu neŋŋamba nti sigenda kugula mmotoka essente ezo ze nakolamu eddwaliro essente ezo ze nakolako youth empowerment ng'abavubuka ng'enamba w'enkulaakulana women empowerment abakyala bana abasika chips abookyagonja neŋŋenda nga mbakulaakulanya nengulako gundi segibokisi nengulako bodaboda ambyulensi essente ezo neŋŋa sijja kugula mmotoka nze nensigala mu kasipaasiyo kange nga mwentambulira era mpangadde nako era kyenkola era bwe ŋŋenda ku mukolo muganange lwa miti nze nka pakingawo n'ekisumuluzo nkireka mumanyi nova ku mukolo ng'abalonzi beevuza edda nviirawo oluusi ku booda n'okuba essimu waayo ate emmotoka egula nti awo nalebo tulina gye tugenzeeko eno weeyiye kange n'abalonzi nkalekaawo n'ekisumuluzo ŋŋenda okudda nga oli aŋŋamba nti tulina gye tulazeeko eno neŋŋamba owa booda nti ntwale eka bwe ntyo nazimba personal touch n'abalonzi bange kyovala mukyala wange eka akeera ku makya ne mugamba nti gwe fumba emmere tamwebaawaawo nnene nagigula ntamu yaffe nga nnene bulungi nnyo afumba emmere omulonzi bw'agenda eyo mu kibuga senta zinonyeza zimubuuza eziri oba ali omwo mu kogundi mu constituency se emmere kuba emmere ebula ddala muntu n'abulwa ajja wale ewaka ng'alya ng'ate agenda ddamu ayiriba kamere kabeerawo bungi bubeerawo obwamata omutali mata waliwo abatanywa mata omutali mata bibeerawo awo n'ojja olinagowaye kangendeyo omubaka ndi ekyemisana n'agenda kati bwadda n'agamba nti owaayo ate nkomyewo ogwokubiri nti lwaki ate okomyewo nti ate munaaye bwe nzizeeyo njiye era zibuze ne mugamba nange siri bulungi naye omutwalo guki guugwo kati bwentyo bwe nkuuma abalonzi bange constituency ngifuga nabo
tutambula fenna tujifuga fenna era mukawempe tonza kujone bagama ntuno nyomu bakati tumula batabasokola kigambe echo kumango omubaka basiba na ibofirwa segiri nyanzemba wali mukweta lanzenja senku enku nzenja so lyabaga amubaka tedda toya santia mumwa nzendi bukoze wa mwe muba bossi bangi abalonzi beba bossi bangi sinze bossi wabwe echa abantu chebera bidanti omuntu ayina amanya agakuteeka mu kifo ata ina amanya agachikola chi agachikujjamu chovola banze bwena wangu lobwe mp nenga anti a abantu kabasoke baliye nze nali oluvanyuma nezi jawe eri enkola ya katolu bwamegamba anti musoke mumpendi emwe munali oluvanyuma yawunzi katazeyo nga balonzi tebalide yenga yalide yeka ate ye yali yeka nkugambi katoya gamba kato mukwano gwange era yakyogera nawe okimanyi yagaba ne mumpendye kakati bwe yadda mu kisanja ekyokubiri ngaavuganya ne mukasaluzi yasi nabaga kati mwe mugenda okukola ki okulya kati nze kyennakyusa ne ngamba nze mwe musooke mulye nze nali oluvanyuma ye slogani yange kwentambulira era gye nzize embeera mu ebbanga lyonna kubanga kakati oyinza okuwoza nti nze kansooke ndye mwe munali oluvanyuma ate notaddayo nga kato kati mu myezi ebiri bali bankutte kati singa naddamu ebyo nti ateka kati nze kansooke ndye myezi ebiri ne bankwata banige adda akyalya ffe nabali tetumulaba naye abantu olw'okuba nasooka bo balye baateekawo pulesya enunula era eventually muganda wange mayirozi nenfuluma ekkomera kati ndi bweru kati bwe tukugambira nti olaba ki ogambye wano okukoza amalwaliro waliwo ekigambibwa nti segirinya yalya yafuna kibaita big wigs mu government kyobola byamuleetera obuzibu what's your comment on that It is not true muganda wange mayirozi nti nafuna sente z'omuntu mukwogera kwange like a point wajifunye nekanjiddemu kugambi bwe twawangula obwmp bakwata obukadde ebi ekituufu ekyo ne babuteeka ku account nti bwa motoka nze ne ngambe motoka sijja gigula ki gigula babaka banna omanyi buli muntu ayingira mu parliament ayina kye bayita first priority first priority ye nti segiri nyambadde nyambala engatto za rubege kati njagala kwambala engatto ya miliyoni mbadde sina motoka nga ntambulira mu kamotoka kakadde njagala mpya mukyala wange gwe mbadde naye ndaba takyajja mutindo ndi mubaka kati ngenda wasa omulala basajja sebo bagoba n'abakazi ngaafuusa omubaka nene erabira nti omukyala ono gwali mukugoba ye yabaddeko emikisa egyamuwanguza ali namugamba nti maama w'abaana gwe kolaki gwe genda n'aleeta siba ekijujulu ekyaka naye jjukira ebyo nabyo nali mu pulaningira ku sente zino zaafunye kati nze first priority yange tebyali ebyo motoka njubiki newankubadde ngaate njubi ensula musi ya mulembe eri awo bwetyo ne babalonzi kasaba appreciating nga ne bajjawo ne twenyiganyiga ne babeerawo nze first priority yange yali yakukulaakulanya bantu kati sente ezo obukadde bibiri nze ze nakozesa ne bannange baazifuna si nze kanti zinafuna naye bo baayina ebirala bye baagala okutandikirako ebirala kati era bo baakola ebyo bye balaba abamu bawasaamu balala baagula motoka balala baagula mayumba balala baakolamu zaakeedi nze byange tekyali ekyo nze ekyange nakola ddwaliro nengula ambulensi ambulensi gye nnyina moving hospital ogenda bakujjanjaba ogenda otuuka mu ddwaliro nga at least oli waakiriko kubanga lwaki nakola eddwaliro ate nengula n'ambulensi nti nakwatanga abalwadde nga tubateeka mu ambulensi ne tubatwala emulaga ate nemutuuka ne mmusuulawo n'afiirawo kazolite nga tewali ajjanjaba kati kyenakola ne nteekawo eddwaliro ng'omuntu bamukwata ne bamuleeta ne bamuleeta ate mu ddwaliro lyaffe eryaki erya constituency ne bamujjanjaba okusinga omutwala emulaga ate ne bamuteekaawo ate n'afiirawo nemanga sirina kyennyambye kubanga oba tolina kyoyambye nti omuntu omujja ewuwe omuntu te mu ddwaliro aye tebamujjanjabye kwe kukola bibiri ne nteekawo ambulensi n'eddwaliro kakati sente ezo ebibiri ze zaakola ebyo tewali muntu no yampa sente yadde kikumi so ezo zaali mboozi z'abantu ekyokubiri gwe bagamba nti yampa sente azaawo abantu sente gwe bagamba bo azaawo abantu sente naye kati kyenjagala okubuuza nti bameka be yaakasiba ebbanga uganda lyezeebeerawo nti bwe yawa gundi naye bwe yazirya n'agaana omukolera yamusiba kitegeeza nti ekyo si kituufu yankwata
Obe yangu watanze nala ni baina bigende wabu ya bibichi. Bilala. Elabu ya guwando uza kwe kututa. So, sali ya sente ya muntu. Nzisiri ya sente ya chibi. Wabula, chena subi za balo nzi chenda kola. Mm. Seneze motoka, zena daiva. Tinga nenzi jia mugule motoka, nenzi zamba. Nesikala muspasi yo ya fe. Nesikala muspasi yo ya fe. Ngetambula. Because kawempe tetuina ansozi. Kawempe wa osobuluku movinga from one place to another. Ngatewetaze motoka ya amanyi. Pozi katechizibu zetu wafunye mche eche ngudo. Muka wempe tezuo mogo semo ebinya. Nena zo ngomu baka nasaze dama gezi njina bukampa ni bunobu. Obuzibe ebinya bwe nagenze nkwatagana nabo okirizibwa kanso yanganye na ye kanso katengera bagana simanyi kintu kino kino nze ekigendo wachabwe si kitegera kubanga toyinza kudira muntu agenti ekinya katukizibe ayi nomuganda okirizibwa ate ekinyangolole kiri mu kule accident sayanse yani mu just bantu kuberanga kugamba tebayina ache bayita spirit of nationalism tisagirinya bwe violence bekinya lwachi gufuka omusango kati nagambye oba banzizayo kuguziba binya okutasa banakawempe banzizeyo kubamba bagera bantu 99 sagirinyo zibe binya tugenda kuzayo ozibe binya tugenda kuzayo na yajanga ntambala anti anzizayo ntu kuziba binya ngantasa bantu bangabeka wempe yagenda okuntegera ze solo kwa mubanga ne maleda chika 10 ne gwento mera muganda wange yampulira nowe cha jajenga akimanyi to msanja gosomba siwa kusala msobola buka mubanga ne maleda chika 10 lokuba kati wanu waliwo rooftop sosola kugi sina bwengenda nemba ambade mbade nja chikolera mo nine then zero gente msanja akomyeo kati ya nyanya au bwenzira bwento mera ne bwana bakisakanga yali wansawo ngaze nganzibye chinya aze atekewe embera mbwa ate bakwa banku atasimanya bichirwa chozi bye chinya yanampulira sango choko kuzibye chinya kubanga ekinye kireta accident elimu kutta abantu mbubu chiziba kuba musango kakadze chenakoze nakwataganye na abantu abo baba ne oiro baba na bichine bikola sebi bafumba ne bikola sebi bafumba ngenda yone ngula ebi pipa byange ngabibyo etuziba ne tuziba kulanga abantu bange mbatasa nokutambula obulungi kuganga omuntu batuka mu constituency ya Kawempe a feeling at home a feeling proud echo chengezako okulaba muganda wange nga nkola naye omuntu ankanga nti nzibye ekinya oyenja kutuka naye actually era nebanziza mukomera nti naziba kinya nebansalira emyaka 5 ate njikola ndi musanyufu okusinga okunsibira obwere manya nabadde ntasa mu bantu mange kola ki butafuna accidents kubanga kati ekinya ekyo mukirwanira no wa boda boda obo yitabo no wa boda aweso mukyala mutwala kuzalo kakananga bagudde ne tufutan sofiru abantu bafirwa abinya mu Kampala obo kitegera mayirozi no lwecho eyi challenge kati genchali na mu constituency ne so fe bilala badengeza ko bipushinga let's talk about the attempt to curse you ngoku ngoli mukomera oli satisfied ne ngeri parliament ya reactinga bakwata muni bakutwala ababaka tebakola kibayina kola ekizibu kye nafuna mu babaka bwe nakola ebyo byonna byenkoze nga abantu batanso batekako tabu mu consequences zaabwe twakite mukola nga segirinya wakite mukola nga segirinya kati bwe bankwata ne basse ekikowe n'abambali aziseguwanga nti omusajja datwala saketi banaye kasoka umulemu kaumulemu hey. This is a fact both opposition and the NRM kitufu nga bonna bagamba nti omusajja abadde atutwala saketi waleta tabo ya amaani tabo gye nabateekako tebagira bange ebbanga lyonna lyonna libamaze nga bali mu parliament nga nze yakajja mu myezi ebiri ng'ekisanja kiwedde abantu nga baŋŋamba tulinze kati kiddako kino kimaze kyenkugambye nti Guinness Book of Records nyino gibeeramu olw'ensonga mu myezi ebiri nali maze nakati ababaka olw'okuba nti baalina ekyo nga bagamba nti omusajja asooka abeere mu kkomera kati enwana gye bandirwanyemu si gye baakola ki si gye baalwanamu kubanga nze singa baasiba kumubaka omulala nga nze ndi bweru kati wandijabye kibayita fight olaba baasiba ba Eddie Mutwao ne staging a demonstration mu kibuga kibuga ne kigalawo tya gas n'atokota muntu ogwo manizi bato naye ababaka olw'okuba nti eyembeera yaliwo buli omu n'azinga emikono ne bagamba oli kalenga abyogerako just for formality muto omusajja naye nga wali mutima kyayogera si kyategeeza kati parliament teyakola bulungi kyeyina kukola because tewaliwo na nsonga lwaki mu parliament baali baddayo nga ffe tuli mu kkomera muteesa biki nga bannammwe baliwa bapookya bo tebaagala testi za constituency zaabwe mugambe nti tujja kudda nga bakoze ki bateereddwa n'olwekyo parliament kyeyakola tekiyakola wabula pressure y'abantu
naddala mu constituency B ya Kawempe North ne ya Makindye West zaatekawo nnyo pressure ne wankubadde nga street bagityanga abajja kububa kuba ate nga nange saagala batekewo nnyo mbeera kuba bajja kukwata abaana naye akazito baakassaawo so yatukwata n'agenda ng'apondoka mpola mpola na eventually n'atuta ate n'amaanyi ga Katikkiro Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ne yatugataka etafaali kakati ate oku kwengatta bannamawulire ba Mayiro Z naddala Vision Group eno nebaza era mukulu Doni wa Nyama Sebo tetuna kyetukubanja Vision Group empapula z'amawulire omuli Bukedde omuli New Vision Lupinyi mama wulire gonna ne TV Abani Bukedde TV Bukedde Radio ensonga yaffe mbadde mugiteeka ku mwanjo nnyonga mu janga ebyo mbadde muwandiika nga biteekawo pressure era eventually yatukwata natuwanda katogere ku Nupu. Let's talk about Nupu. Goloza party play ya playing a positive ate iyo Nupu ya playing a pivotal role mukulaba nga tufuluma because Nupu ne mukama wa Robert Kyagulanyi Ssentamu bateekawo kye bayita international pressure nti si wano Uganda wokka ne n'ebweru w'eggwanga nga omukungu wa government bwagende bweru w'eggwanga wabawo embeera emugambibwa nti mwakwata abantu eyabobwerira ababaka ba parliament ne mbasiba akati abantu kati eyo pressure nga oli watambula bamusanga bamugamba mwakwata ababaka nga ensonga maane bagigize wa mukama waabwe nti banemuze yino okutambula tetukyatambula bwe tugende abantu babatubanja baki babaka kati nga mawuli bakola ki bagazza so pressure eyo Nupu yagiteekawo ne mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde tatuulanga teyeebaka kama wange Lewis Lubongoya Secretary General nga teekawo pressure nkambwe ate ne bafutu soja nga bateekawo pressure nene nnyo nga bateekawo amaanyi mangi kati atooku kugatta baganda baffe abali mu nsi za Buwalabu omanyize mbayita ba Queens tubayita mwela amaanyi ago bagayita simanya kadama simanya shagala sigeetagira ddala mbayita ba Queens abadde bateekawo embeere nkambwe nnyo abaana bali musiza Buwalabu kyovolaba abaana abo mbaagala nnyo muganange Miles era kati kenakomyewo mu parliament wano njagala babongeze omusaala abaana abo bafuna akasente katini ate bakola nnyo babongeze sente tunonye miliyoni emu emiliyoni emu ate gavumenti nejjako emitwalo ana kakati emitwalo n'omwana nasigaze emitwalo nkaaga ayina omwana wana asoma gwokimanya abaana basomera miliyoni bbiri miliyoni emu n'ekitundu era bw'osanga omwana asomera emitwalo ataano uyo alebeka yabasasule sente wani ntono naye atetebereze eri omwana zaafuna omwezi ate ne bamusalako omusolo kati kyetunoonya twagala okulanga tubazaawo enkola gye bayita minimum wage wabeewo omusaala ogwesalira omuntu gwafuna ogusookerwako enkola singa weri Mayiro zisinga mweyagala naye kati oyinza okujja mu institution ngeno Vision Group onaafuna sente bweziti onaafuna naye endala n'onaafuna ndala naye mu minimum wage bayinza ganti sente zisookerwako ku mukozi zina kwa bwezi miliyoni oba bbiri ne baganda nti baganda bafa babeera ku kamera bafune miliyoni nga bbiri kitundu naye agende waka ye yagali asobola ogeya nenkota yetooke nti ate Mayiroz ti Mayiroz omulimu gwakola si gwakusaaga oyo wa musanvu kakati Mayiroz toiza musange mmwe gyatise aba yeyagala emotisobola kwatika waliwo ebigambibwa wekweka kupateyo nebakomolezibwo nga kakati bwe twali twakava mu komera twavayo tuli balwadde era nga bunda bana kati sera siristede bulungi kati ebidodododo mbiwuta enkejje mukene emputa nnyo ebyo kati akakejjako ziri enva zewandisuubidde nti zenve nnungi ate baziŋŋaana baŋŋa wuuta mukene wuutaesala liri nalivaako dda kati ndi ku mukene ndi ku nkejje era wentuka mu woteeri nga gyeŋŋenda olya mwinayo mukene nti taliwala mwana dduke nga badduka bamutokosaawo nakati eyo gye nadda kakati kwekulaba nga ŋŋenda nziraddaye kati twavaayo mu komera nga tuli balwadde akati nga tulina osooka tuwummulemu n'ekirala emyaka ebiri nga tuli psychologically tortured nga tobaddeko bweru obange yafa nze baali bandeeta mu kkooti nendaba omulalu ng'asala ekkubo ne mwegomba nenga nze mulalu oyo ne bwayagala kati kulya kasasiro we nateete ne bwayagala kulya kasasiro wegundi wemaganja agenda n'alya gwe ekkomera oyo talyakusaga webankwatira awo waliwo omuntu yali mukwano gwange nnyo
nga bomanyi ndi musajja muslim e mukwano gwange tutandisa okubira nga tuogera naye ensonga tennaguka kakati baba andeeta mu koti nga tujja nga nengera olwa mukabye mu kiwato nga kwere kuto commission libasala nengamba yirengera banaye sisobola gaba sajja baba city parking olisobola muganti owaye munkoze chichi nengera banaye kubena mazimaga na mukuri kujja ko buli kintu chonna ngo oliseba akabye bwati mu kiwato asale ku bwati Nekina nti ekomera, katichabayi ite ekomera, tochita cha kusaga. Norwecho, chimu kuruwachi ite tuwasoka kubira nga tuvayo, nga ulibo ya andisubide, tuwayo tuchalibarwade, tuka katusoketu kolechi, soketu kakane tuwone. Dabwe tuwaonanga tutelede, netugenda ku office za NUP, netukola statement, netunyonyola abantu, netugera nabo, nechonachone chigwa. Kubanga kiri ekibiina kyaffe kye kituvunaanyizibwako kye kituyinako obuyinza buli kye tukola kyonna pate yaffe gye tukulembeza kubanga ye yatufuula kye tuli yatuwa kadi ndi principal mwami Kyagulanyi yagambye sajja bano sibategeera anti tebazaja bisete anti wasn't amused anti president kiyaino okumanya nti omuntu adde mukomera emyaka ebiri manya kyabadde ayitamu akibinyo tekiba kya kusaga kakati omuntu eyakava mukomera emyaka ebiri tomusubira kuvayo na janga akangaza okujja nga ngate yagwiridde yeddalu singa twagwira yeddalu twandize nga tukangaza bukangaza naye tetwagwira yeddalu wabula twafuna mu trauma nti nga tetuli seti bulungi nnyo mu mayindi akati nga tulina soka tukakane tulina soka tuterere tumanye abantu waffe we bali batulinze tugenda bannyonnyola naye nga osoose n'okkakana sikuvaayo ate ng'owoomuliro gwo omusajja obadde mukomera oli mulwadde kwegamba kyekyagwawo abamu ne balowooza nti segiinya bwe yandivuddeyo yandiwanze buwanze muliro yandivumyeono nange ndi muntu muganda wange simanyi lwaki bankwata yankwata simumanyi gwogamba vaayo vumaono vumaoli si ye apulochi yange ng'omusajja abadde mukomera nga mpola bonnagaa nti kansooka emponi era bwe twatuka ekiseera ne tuogera n'abantu ne batutegeera era kati tutambula constituency moving bulungi nnyo buli kimu kitambula nenge ekyatugira mbwe kito twavayo tuli balwadde n'ekirala nga tufunye entiisa akati nze ku Easter mukyala wange tubaka mpulira nti akade tu nze nali manyi patrol yeza ngamba bana ba ice cream abakagali ke kabadde kavuga nali nsibidde wansi wa kitanda kuba nali ngenti adaba sajjera bazze era banchimye kati entiisa eyo ekuuliza n'akade ka ice cream nolowooza patrol tenvangamu muganda wange nolwekyo ekyo kibaawo mu mbeera nga ofunye ekizibu nga kye twafuna muganda wange nolwekyo tetwekweka wabula twali twagala tuli kavalinge then tujje twogere n'abantu nga kye twogera tuli nga mayindi eri seto wewagendera mukomera segi ekibiina kya NUP kyali defiance y'amaanyi musajja bavaayo ne bakuwagira kino ne bakola kiri wokomeddewo nga biringa ebibusekisemu tulaba abantu bali mu mambaga abasinga abantu bali mu kukyala hiyandia tewakyaliwo kibuli vibe eyo anti kati vibe eyo gikulira anti vibe wavaawo nefa eyalya wateekanga mu embeera kyesaagala owakanye Miles era kyesaagala kikuve mutwe tewali musajja yali ateeka vibe mu kintu nga Segirinya Muhammad ekyo nkiddamu tewali musajja mu NUP yali ateeka vibe mu kintu nga nze era bwe bankwata walengera buli omu aweta nsonga ati buli omu addeeno era eyansiba ekyalabika naye yakiraba nti akyakivinze naga kitegeeza omwana ono adayina omulimu gwakola lyebbanga okweyongerako nti waba yandibadde atutera myezi etaano yatuuka ekiseera n'agamba nti kabagire nga bakyaliyo kubanga nze nkubuulira mazima okuva obudde bwe bwakyanga ku makya paka ku kiro kuziba nga ndi kigambo eki NUP ne Robert Kyagulanyi Ssentamu nga byenjogera kakati tuli kati ate mu NUP ate sinza omubaka nti owamaanyi ennyo nti obaki ne kati mbuuza bannange bwe bansiba ate bo lwaki kye nali nkola tebaagenda nakyo mu maaso bwe bansiba bannange lwaki tebaagenda nakyo mu maaso kuba kati mutegedde Segirinya bamukutte omulwanyi we bamukwata then mu abalala namusigala mupushinga kyabadde akola ki kyabadde akola baatuula butuuzi era ngenza okudda kintu kati nkomyawo nziramu buzzi
kudamu kuchizu kusabuchi. Bupia neju kila nanga alimu chizu kusabupia. Atenda funamu enti isa. Emi ya kebili. Enti na iwe nakula wenti. Wali yanjira huku mbili nangi. Mbili babu yuwa nete babu yuwa wangu inakubela. Kakati. Watu kwa wani kwa zechi singa kao. Singa ya limulala. Singa ya limulala nanga kubakute. Nga baku watanga za kenga sagiri nyandibu mazima. Obudde bwandizibye misana. Olabe ko budde nibuzibye misana bagaba bantu mugende mwe bakati nga huno bagaba anti bantu kudda kakwe bak. Kumbera je nali tatu. Demani wanta deo. Era bago bazake nali mu nali mu komera. Nensinga nali woneza kete bandi mugobye ko bwa commissioner. Nzob. Singa nali mu parliament eyo. Chenandi koze nandi geze waliye kwa speaker na njola oguno omugo ogumu obuyinza okubiriza parliament paka kawempenze ne neyongerayo. Nokugwata. Anti bwo guja uno gutwala wano waba ina ku mulabu muzi because yo messi ye mwo buyinzo kubiriza parliament kanze nandi kubebye bwenti ngangu kuba wano kubega wano ngafunya ngumi yange yandi zenga atagala yandi jugudem jukiro obuka mune mubanga mbuka mune mubanga ne maleda chika 10 nengenda kati process ye goba zakawo yandi komye ne bagoba zake nga tewali mubaka yenna muwanira sajale bamugobange nkoko buli omune yagamba kale singa segirinya abaddewo kale singa segirinya abaddewo kati oliye yankwata amanya anti sajjo nuno yali na mwe chintu chenja wulo baya gara kakanya kumanyi eh yali na mwe chintu chenja wulo eh norwecho nupo pate ya amanyi na ye ababaka na abalala abayino kukola chikola ne bakikola ninga nupo pate ya amanyi nyo nyo baka atanu musamba ababako abaka atanu musamba tobayita cha kusaga akati gwe zake ba mugoba gwe nayo baka goma nyito ya muolereza obaya yayiwa omubiri na abana zakete bamugoba ne bamugoba musajja watu kuganga kiringa kitegeza anti baba de bamuchawadda balete bamwagala ninga bali wawo ne bagoba musajja ne bamusindikiriza ne bamujja kubwa commissioner mazima gaka na mugulu bwa muwebwa emotoka ne bajiwamba je ba ja ino tambulira munga commissioner musajja najibwa ako kukifo teri yateekawo yaddembeera naye kakati nga sagirinya wendi omalaga twala omuntu otyo kyenjenje sobola kukkiriza n'olwekyo kyensa abaganda bange aba MP n'abalala ababu tuli mu nuupu okulanga tukyuse eggwanga lino Uganda tubeere ne kye bayita solidarity nti ensobi nti wogwawo ekintu ku sagirinya ekizibu nammwe muveeyo n'oli bwagwako ekizibu tuveeyo oli abadde asuubira okuddamu okukoleekya batajjanga kikola ngaga nti abo abasajja olukwata ku muntu batabuka tunuulira ensi gye bayita South Africa parliament yaabwe wali omusajja amuyita Julius Malema na ye Julius Malema bw'okwata ku mubaka we muganda wange oza noga nti bye balina majority mu parliament ateekawo embeera yonna ne webaŋŋumi eyinza okuseka mu parliament n'olwekyo bwe tulina okukola naffe nga nuupu kukwatira wamu kukwa nze kugambye omubiri nagwiwa nze nga tebakwata muntu nze n'entuula atola bakwata batali bapateyo abaana abafunanga ebizibu ngambaawo ne bakwata batali bapate yange nenvaawo nga nsiba makomera kwetoloole no bakutaani no bakutaani no bakutaani no bakutaani ngenda nunula ngenda nunula ngenda nunula nzogu kasitaba nkwata kugane wabera wembere gama nti kitegeezo oligwe tukutte twakutte pesa tufu mulabe ekintu vibe bwegenze gwamu kitegeezo olisegirinya gwe twakwata kiru kino nali nali nyongera vibe mu kintu muganange kubanga ekintu kya fechino echa nupu cha vibe kitufu cha vibe kakati obango vibe bwe bakwata segirinya ate vibe nebula kibi olwensonga tebagenda muta arawabulo omusajja bajja mugama nti pesa liwakwata ki tufu olabano katwe batide songa emusigalanga muchatadde wembeera esebo aisa damu kuwata mulala agamba ha okwata kuoli wajja kuba wagenda kuba wabamera wagenda kuba wabamera kati echo abantu waffe kibaino okumanya nolwecho echo choyogedde kitufu vibe najongeranga nnyo mu kintu nnyo era kati nze bwente era bwe naterera vibe mugenda kuddamu nga mugirabe nga etambula bulungi nnyo naye kati obudde buno ekibumba kinuma egundi ebyenda biri kamabwa kakati omusajja bwandi atteke mu budde buno kati kansooka empone then ate vibe ndemu etambule okay tumaliza segenya abantu bwe bazanga babiri basatu boyo akalo kwebaza sawa zino abakubirira onyo kale of course bali banji ne abantu bojukira a ne baza Lord Marius Lukwago alidi council abadde atuwolereza ku bwerere
Nga tetumuwadde ekikumi niwo olaba nga adde avuga amafuta n'agenda Masaka kubwerere. Ekyo ekintu Muganda wange mayirozi si kyakusaaga. Mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu naye adde ayimirirawo nnyo n'ekibiina kyaffe ekibadde kiyimirirawo nnyo. Ate kusingira ddala neebaza maama wange. Mukadde akuzaala. Mukadde anzaala. Akulaba era mwebalizi ddala. Mukadde anzaala nkwebaza nti tewakoma kunzaala neewalaze nti ndi wa mugaso eri gwe n'eri famire. Yensonga lwaki obadde oteekawo embeera. Kumana kankubule mayirozi waliwo famire ezimu z'otuukamu nga bwe bamugamba omukadde nti waayo mwana wo baamukutte ng'agamba sibire ddala banyweze. N'ogamba mukadde gw'ozaala omwana ono tize muzaala naye omwana yakolaki? Yannema n'otuuka kutaatanga naye ayogera ekintu kye kimu. Nze ku maama wange si bwe kibadde. Abadde asiiba akaaba asiiba alaajana naye ng'ekimulaajanya olw'omugaso gwa mmanyiimu kitegeeza maama wange mufaako era mulabirira. Kuba singa mbadde simulabira nga simufaako bwe baade nsibi yandigambye nti abadde abeera eyo mbakazi. Abadde abeera mbakazi sente azirya nabalala nze nombonaabona nkolaki naye olaba embeera gy'abadde ateekawo. N'olwekyo maama we banywe balire ddala. Kyenja okukola kujjanjaba puresha eyo gyewafuna nga bansibye era ojja kubeera ng'otereera. N'ekirala Bannakawempe North mbeebaza mwebale kuyimirira nange mu mbeera yonna. Eyo embeera ey'olutabaalo. Ati ne bannamawulire sinza kutebeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala. Kyenjagala okubasuubiza ebintu byaffe project zaffe ezaagwa zigenda kuddamu zitambule. Zitambula. Zigenda kuddamu. Era ngenda kuyita mayirozi. Olabe ekintu nga bwe kitambula. Akadde katukute. N'ekirala bengenda osembyayo mbuuza ku bayizi ba IUIU. Mwebale kunjagala eyo ssebo gye ndi. Ngezaako okulaba nga bitabo nkola ki. Mbyongerako olw'ensonga abasajja basobola okukyenkya ng'owala abantu awaanye emabegaawo ne bagamba nti kati wa diguli atali wa diguli togenda vuganya ku MP. Bitu meka ntandise okugenda nga ntunula mu maaso segirinya ngenda ntunula mu maaso then nsembyayo abasibe b'ekigo. Bakulaba? Ayi abasibe b'ekigo kwe bali nkyalwana ndabe nga addayo te yamwe ngikyusa muve kawunga akakabi ndabe nga mbaleetera kawunga akeeru mbaleetere ku bulanketi mbaleetere ku ddagala ly'ebiku n'olwesu abasibe b'ekigo. Mbabuulira ti kenavuddeyo nze ne nkomawo ate siyinza kubeera bira kubanga mumanyi enkola yange segirinya. Tinewe mbadde mu prison era nga ngenda nnoonya abo abazeeyi abali obi atabalina sukaali abatalina sabbuuni ne mbawa ne baba nga basobola okubeera mu mbeera eyagaza. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Sabasajja Kabaka wa Buganda. Weho Masegirinya watu olwaleero atufiiza kadde ne tubeera nga tunyumyamu mpolampola. Tujja kumwejanga buli mwezi tufulire kadde ssebo mukama wange. Watuli w'otuuse mu Kawempe ati n'ensi yebiringa emanya ebintu mukama wange. Amina mukama wange. Thanks so much to technical team, my people here, the camera people and my crew okubanti tutambude fena akawungizi kunako n'abantu babeera ku social media mwebali nnyo mwebalire ddala byonna bitambula. Have a great day. Tugenda mukuziika wali kuziikira ku Mwami Keti ab'e Masaka awo tugenda kuba tuziika ku Mwami Keti muziikira ku mukyalo Bambi yavudde ku maaso. Mwebali nnyo mwebalire ddala. Have a great day.